Mbaniriza mwenna ku last chance tuludderuddewoko akadde katugenzegenzeko era tugenda kukola eddakiika ntono nnyo olw'obudde nti waliwo ebitutawanyizaamu naye byonna birungi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Osobola okuntaagingira ku buli muntu yenna, taaginga abantu abaagala okuyiga, muntaagingira ababuulizi b'enjiri bonna, buli mubuulizi wa njiri yenna gy'ali mumuntagingire mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mugambe last chance etumbudde, I am blowing the bugle, nfuwa kondeere. Bayibuli yagamba bw'oliraba akabi nga kajja n'otalabula bantu omusaayi gwabwe gugenda kubeera ku ggwe. Olwaleero nze kyenkola ndi mu kulabula nakulaba kuba ffe tutudde ku Watch Tower. Katonda atuwadde omukisa ogw'okuba tusobola okutankula buli kitabo n'okwetegereza buli nzikiriza yonna. Ekituufu kiri nti buli muntu yenna oli mu mative era oli settled era owuliranga omuntu akumalako eddembe lyo okwogera ku byokkiriza. Naye muganda wange kino kikuyamba okuddamu okwetegereza ebyo bye mwawulira. Bayibuli etugamba mu Bebulaniya essuula ey'okubiri, Bayibuli etugamba okuddamu okwetegereza bye twawulira. Bebulaniya essuula ey'okubiri layini okuva kwesooka layini ey'okubiri n'ey'okusatu etugamba kivudde kitugwanira okusinga ennyo okulowooleza ddala ebyawulirwa. Kabe kasinge tuwaba ne tubivaako. Mu Luzungu agambye for this reason, that is because of God's final revelation in his son Jesus Christ, and because of Jesus' superiority to the angels, we must pay much closer attention than ever to the things that we have heard, so that we do not in any way drift away from the truth. Mu Luzungu kivuddeyo bulungi nnyo, agamba kitusaana okuwa, we must pay much closer attention than ever to the things that we have heard. Tuteekeddwa okuteekayo nnyo omutima ku bintu bye twawulira. Kabe kasinge tuwaba ne tubivaako. Mmwe mwenna njagala okubategeeza mikwano gyange nti amawanga naddala agaffe aga Afirika tetwaweebwa mukisa kwetegereza bintu bireeteddwa. Olaba na kati ku tekinologi aliwo batuleetera ebigoyegoye era ne tutetegereza oba olukunya ne luyulika. Twagula omufaliso ne muganda wange Ssennyonjo wali ebwayise bwe yagutuulako ne guyulika nga si lwakuba nti oba akabina kaliko amayembe oba ki, naye omufaliso ne guyulika. Kaakati gwayingira gutya okujja mu ggwanga lino? I mean bijjamu bitya? Ng'ate tekinologi wa waggulu tuyina n'ebibiina ebikebera ebintu standard simanyi biki Uganda standard byonna naye ne biba nga tebyetegerezeddwa. Kaakati tetwafuna mukisa eddiini we zajjira, enzikiriza we zajjira okukebera ebintu bino byaleetebwa mu nzungu ez'awaggulu ng'ate okusoma kwali kutono mu biro ebyo. Naye leero oweereddwa omukisa okuba nga oddamu okwetegereza by'okkiriza. Bino ebintu mbabuulira tubiteeke wali wabbali tubikeberere wamu, si mu busungu si mu kuyomba. Era nange kyova owulira nga njogeza kisa. Lwaki? Buli omu asobola okweddamu okwerowooza okulowoozaamuko. Gw'oba owulira nti njogeza ttima munnange saagala weerimbe. Eyo oluusi bulumi bwe bunkwata era kisa kinkwata ne tukangula ku ddoboozi n'owulira ng'owulira bubi okulaba ng'abantu banywera nnyo mu ekyo. Nkubuulira omusumaali nga wagukubya wabi n'ogunywereza wabi, era nkubuulira amaanyi g'okozesa okugusumulula era gaba amaanyi ge gamu, amaanyi agamenya embazzi ate ge gagiwanga. N'olwekyo mikwano gyange bino byonna tubyogera si lwa kusoomooza, si kulumbagana ddiini, si kumalako mirembe bantu ba ddiini zaabwe eziteredde. Ebyokutereera biri awo, naye ennaku ziba ntono ze tubeera ku dduniya wano. Oluvannyuma lw'ebintu byonna tugenda ew'omulokozi Mukama waffe batugambe nti ebyo sibimanyi. So twagala kwetegereza guno omulundi tuli mu kwetegereza baganda baffe si baganda baffe, mmwe muli bannayuganda tubamanyi. Bw'otaba muganda oli Munyankole, bw'otaba Munyankole oli Musoga, mmwe tubamanyi. Naye twetegereza bye mukkiriza, kubanga eddiini zo zaatugabana mu bubinja obw'enjawulo. Abamu basiraamu, abamu bagundi, ate buli omu mumativu. Kaakati wateekwa okubaawo ebikifu ku bye tukkiriza. Kati tukole tutyo bimanya nti bifu? Kuddayo kubisoma, kuddayo kubyetegereza,
kwetegereza eddiini okuviira ddala ensibuko yaayo gye yava ne tugitunuulira kubanga bonna bajjira mu ngeri ya bunnabbi bonna bajjanga bannabbi buli eyavangayo nga nnabbi ekyamateeka 18 layini eya20 bayibuli etulabula nga bontaagingira buli muntu yenna taagingira abadiventi ntaagingira abantu aba Jehovah's Witness kubanga nabo bafaanagana omu yava mu munne ntaagingira abavubuka abaagala obwadiventi olw'ebintu bye basomesa nga bakozesa pulojekita naddala mu bitundu by'ebyalo tebalaba ku pulojekita bwe bakiraba nga batadde wali agasolo ensi yonna ebagenda kwewuunya era bamalize nga balokosa olwa tekinologi ekyamateeka 18 naye nabbi anaayogeranga ekigambo mu linnya lyange nga yeetulinkiridde bye simulagidde kwogera nga sikulagirangako kwogera bigambo ebyo oba anaayogeranga mu linnya ly'abakatonda oba n'oyogerera mu linnya ly'abakatonda abalala wanaalese gurupu 2 waliwo eyeetulinkirira n'alagula nga teri amugambye kubanga nabagamba kategorikale bannabbi baawulwamu emirundi 3 waliwo bannabbi abawulira okuva eri katonda waliwo bannabbi abalimbibwa bakatonda abalala nakyo kizibu okubaawula manya okwawula ne wabaawo ne nabbi bayibuli beeyita bannabbi abasiru bo bajja mu mitima gyabwe atuula wali n'afumba n'asiriikirira n'agamba kutte ntya kaakati yongera osome nabbi oyo anaafanga nga simutumye najja n'ayogera ebintu najja n'alagula ebintu nga simutumye n'amala yeetulinkirira nojja kiddako mbu nabbi oyo anaafanga ajja kufanga bassebo ne bannyabo enfa ya William Miller yafa mu ngeri ya kibwatukula eyeewuunyisa nabbi mukuyagati mwe wamwe temufa nyaga tuli bannabbi abeetisa eddiini bano bannabbi be boogerako be bannabbi abakutte ekikungo akutte ekisinde ng'alina ekibinja kyakulembedde nga nabbi ng'aleese doctrine. We are talking about doctrinal prophets. Prophets who lead people in doctrine, in a certain doctrine. Abakulembera abantu mu ngeri ya kiwugula abo be boogerako. Bayibuli begambye nti nabbi yenna anajja nga n'ayogera ekigambo nga yeetulinkiridde nga simutumye oba ng'alina bikatonda ebirala ebimutumye nabbi oyo anaafanga. Kaakati ffe kuno okufa kwe tufa abalala nga tetufudde mu kategori eyo ekyo si kye twogerako kubanga naawe ojja kumbalira abafu naye nkubuulira Ellen G. White ye nabbi eyajja n'obwadiventi ye nabbi eyajja apekunkana n'obwadiventi n'amanya n'obu 7th day kubanga nabagambye byawukana omu 7th day Adventist ne Adventi mu original baali babayita ba Adventi ba Millerites bwe baali bagenda okulindira mukama waffe mu hoolemu baali babayita ba Advent beetuuma ba Adventi kubanga Adventism kitegeeza kulindirira Advent kulinda ng'olina ky'olinda ne bw'oba olinda mmotoka you are Advent ne bw'oba olinda ky'omuntu yenna you are Advent. Advent kulinda. Kakati mikwano gyange bano ekyabatuumya ba Advent they were originally called Millerites naye ne babatuuma ba Advent kukali ka great disappointment ke nabagambye muteekeemu mukebere. Kakati abo bwe baatuuka ekiseera nga wayiseewo just emyezi 2 kubanga ng'ennaku z'omwezi 22 ogw'ekumi mu 1884 omusajja ono gwe bayita William Miller yalimba abantu be bayita ba Millerites be yali atuumye aba Adventi. Kakati olwo ono mulimu omuwala mu abo be yalimba gwe bayita Ellen G. White ng'olwalira emyaka 17 gaalo baali bakamubatiza emyaka 2 emabega. Kakati bwe bimala okuyiika nga wazeewo great disappointment ono gaalo abayiiya abaako byagattagatta bwagattagatta ne bateesa bakolakola ebintu ntwawo ne batandikawo ekintu kya 7th day Adventist. Bajukiza mbujukiza kola likapu Bayibuli manya ebitabo byabwe nabo bennyini ebitabo mwina bibalagirira na buli page na buli kye nayogera ffe tuli basomi guno mulembe gwa kusoma
Seka yayimbanga mulembe mulembe gwaffe gwakusoma gwagalana nakwegatta ng'ayimbye waffe ku kyalo nga ku kyalo kuliko adayina wadde certificate naye nga ffe tetubifaako naye kuno omulembe gwakusoma ebyaddala tokyasobola kulimba muntu yenna ng'ebintu biri awo sayansi ali awo buli kyoyogera abantu bateekamu buteesi n'olwekyo omwana ono omuwala n'agenda n'agamba yalaba olutindo nga eggulu luba mu ggulu ne lukoona ku nsi baluteereddewo ani baluteereddewo nogaalo baluteereddewo Ellen G. White baluteereddewo olutindo omwana omuwala tagenze atambulira ku lutindo tomuzanyirako bwagenda ku lutindo n'alaba ekyamutwala kulaba just Yesu mbwagenda okulaba Yesu ayimuse Yesu bwe yayimuka kati G. White n'alaba Yesu nga Yesu ayimuse ono bwe lwakubako eriiso Yesu lwayimuka okutwala ebitabo ayinza n'okuba nga yalengera G. White ng'ajja Yesu n'ayimuka bw'agenda aweeyo saddaaka kakati aba agenda okuwaayo saddaaka olwo ne yeetegereza agenda okwetegereza nga munda mulimu ekipande ky'amateeka bwe mubaamu ekipande ky'amateeka 10 mbo gonna ne gakwata ekizikiza ebitabo bw'abamu bagana edda tegakwata kizikiza waliwo yaŋŋamba juzi pasita waba Seventh Day gakwata kisiikirize mulimu abantu nga batawaanya na butawaanya bwongo bwabwe ekizikiza shadow n'ekisiikirize enjawulo nti kale ne bwe tugamba gonna gaali shaded gonna baaga shadinga gonna baaga paintinga kale black oba they were darkened oba they were enlightened whatsoever kubanga pastor yakiwakanyiza titegakwata nzikiza naye gagendako ekisiikirize nimu abantu abeesumbuwa mu bulamu kakati bassebo ne bannyabo mbu erimu lyokka lye lyasigala lyaka lyo lyasigala liri bright mbu Ellen G. White alaba ebannanga ensi erimu amagezi omuwala anoonya bwazaawo ekintu kakati bwe kimala okukwata olwo eryo lyase ne bavaayo ne beegamba nti tye yalaba bubi naye nga yali mutuufu tyotyo bwe yalaba Yesu ng'agenda eri okuwaayo saddaaka nti nalowooza ajja eno kumbe yali agenda eri wamma akati bwe yalaba ekyo n'akobawo n'abakumakuma kubanga Mukama wabakugabudde abantu nga tebaliizoninga ne basaasaana oddamu n'obakuŋŋaanya ne bw'oba okola effujjo lyonna kabe musumba ayenderawo nga bw'abayita mugoba omuddu wange mumuleke obunafu bwe kakati babakuŋŋaanya ne bateekako nedda kino tukole na kipya it is Seventh Day Adventist kale bwetyo eddiini eno netandikira awo bwetandikira awo nno wayitawo nno kameka wayitawo emyaka nga2 naye naddamu n'alagula mu mwaka gwa 56 enkomereze era ne wabawo disappointment era enkomerero negaana okutuuka naye olw'okuba kyawandiikibwa nti but the prophet who presumes to speak a word in my name which I have not commanded him to speak, this time she was a she, all which he speaks in the name of other gods, that prophet shall die. Bassebo ne bannyabo mira yafa lwa kulimba bantu. Ellen G. White Katonda n'amulagako, Katonda n'asooka amuttira omusajja okufa kwayingira mu nnyumba ya Ellen G. White n'amuttira omusajja. Bw'amala omuttira omusajja Ellen G. White n'agenda maaso ng'alimba, ne bamuttira first born n'agenda maaso ng'alimba. Katonda n'atta last born, akaka konna n'akasaanyaawo nga ne Falaawo tebaasaanyaawo Falaawo. Baakasaanyaawo okufa ne kuyingira era naye n'amaliriza ng'amusse kulimba. Kubanga olunyiri lwe lugambye nabbi yenna anajjanga nga yeetulinkiridde nga simutumangako nabbi oyo anaafanga. Omukazi okuva ku waadigo yabalimba kati mwe muyinza okugamba kakati ffe Ellen G. White kubanga oluusi mulaba omuliro gubasuseeko nga mumwegaana. Kakati kambabuulire aba 7 mwenna kambalabule Abadiventi percentage gye bakkiriza mu Bayibuli ntono nnyo. Bayibuli bagikkiriza kitono nnyo, babalimbira bwereere.
kakati ate bano basiniya abawaggulu bano abakulu abali wano Makerere abakulu abali wali Najja Nankumbi n'Ekireka n'obutundutundu obulala bwe beekuŋŋaanya omanyi nabo balimu engeri y'ekisiraamu okubeera mu kagurupu bawambayo akaalo kakati abo ate aba top leaders bamanyi bino byenjogera babimanyi kati ate omuseventh do wansi ono omuli w'ebijjulo talina kyayinza kutegera ku bintu bino era yakuvuma na buvumi agamba na bugambi ngera mwawulidde oli omukazi yagaye nti nyweyaka simanyi nyina byenywa kati ye tayisobola kuanalizinga eyo kapasite ogijjawa kuba bino ebintu byetwogerako bijjuddemu okusoma ebitabo omukazi Ellen G. White yaleka awandiisa agatabo aganene bwegati nabagambye bwe yali adda mu challenge zino ekitabo kye bayita Ellen E. by the way teri H eri E EGWC ekitabo bakiyita EGWC nga kigwayo kitya Ellen G. White criticisms ekitabo ekyo kya peegi 705 ekitabo ekyo kya peegi 705 bw'onooba tokirina next week osobola okuwubako eno olubu lw'ekigere nenkugirayo n'osoma great controversies weebiri wali mu library ffe tubigula tubyesomera bye tutasobodde ne tubisoma mu soft copy kakati eyo level kizibu nnyo abakyala bategana nnyo kizibu nnyo okusanga omukyala asobola okusoma ebyo ebintu wadde mukyala yabiwandiika mbu wadde emisango gyegiri eri egimuvunaanibwa paragiarism okuddira ebiwandiiko by'abalala n'obijjako amaliba n'oteekako n'obanga gwowandiise nga tomanyina birimu ayinayo emisango egyo yavunaanibwa emisango okwa plagiarism okwa waliwo omusango obulala gwe yavunaanibwa nja gubalaga n'omulala gwa lesbianism kakati mikwano gyange si byangu nti kusoma agatabo ago yakola gangi nnyo ate nga ganene kati ate ng'onoogoba omufirika ku kintu ng'onoomugoba ku mbeera gwekola ogutabo nga gunene gwekola ogutabo ogunene kakati bo bakazi battu tebayisobola kusoma era bakayana bukayanyi kyovula bo bateeka buteesaayo mu kwaya ne bagamba bannange nze nfuuse mu adventi kati ojja kulaba conversion esinga ng'abantu abayingiramu mu bwadventi bayingiramu lwa buyimba bwa buloboozi nga tewaliwo kumanya kwonna tewaliwo kubuuza bibuuzo kwonna kati ate abavubuka naddala mu mawanga obwadventi gye bukutte nnyo n'obusiraamu abavubuka abato tebasoma ng'ogyeko okutasoma tebaliizoninga kubanga osangayo omuntu nga teyasoma nze tata yalikoma mu P5 naye ng'alina amagezi togalabanga ng'alina amagezi nga tumusalira amagezi n'atugamu odduka n'omuleka mayiro ne mayiro najja ng'atambula mpola n'akutuukako walabanga atunudde wansi yagenda ng'owuli otema omulanga woowe kumbe agoba ebigere kati bingi nnyo yatugaana okulya ku miriraano naye buli we najjanga nga nvudde okulya ku muliraano ng'omusajja nkuba ninga bwe ategeera atya nakaananga kwegaana nempewa n'olubuto nenja nga nkozebwe nti naye wagendanga okulaba empizi kutandise saakugaana neka siridde leero siridde onkubidde bwereere naakukubira ddala ate bwe wajjanga nga tolidde era ngaakugamba ekituufu tolidde kaakati ngenda okukula nga nkizuula kumbe twabanga tuddugala bwe bakuwanga emmere n'onaaba mu ngalo ne bwe gaakalanga amazzi gasigala galaga awanaabe yangamba galeka tulabe batolidde kolaba oti engalo nenga ataano alabako emmere kumbe wana eno wakyafu weeraga neeno naye ng'omusajja alina ebintu bingi mwatukwasiza kati yali gyasoma naye ng'aliizoninga naye bw'osanga abantu okusoma tayagala n'okuliizoninga tasobola naye ayagala okwetaba mu kaayana omuntu bw'atyo aba muzibu nnyo aba akayana bukayanya obulamu bwe bwonna era bayibuli abe batugamba ti abantu bwe batumubeewalanga okukkiriza si kwa bonna erina ne tayito gye bayita sijja gikozesa nja gikozesa eri kubanga mukyalina omukisa ogulokoka nja gikozesa nga bulemi so basebo ne banyabo omukyalo ono bayibuli olunyiri lwe tutandikiddeko lugamba singa omuntu anaalagulanga ebintu ne bitatuukiriranga nabbi oyo anaafanga
anaafanga bwe kasita olagula ebintu ne bigaana okubaawo ng'oli nnabbi. Tetugamba obunnabbi obuweebwa kubanga tulinawo obunnabbi obw'ekirabo. Omwoyo Omutukuvu agaba ebirabo. Mu birabo Omwoyo Omutukuvu byagaba mulimu obunnabbi. Mu birabo Kristo byagaba mulimu obunnabbi. Ne mu birabo Katonda byagaba ebirabo bya Katonda mulimu obunnabbi. Aba Seventh Day bwatandikira ddala okubeera established, okunywezebwa, okutuula ne butegeerakeka ng'eddiini mu 1863 ng'olwo bumaze okufuna revival. Butandikidde mu Amerika, bamaze okufuna revival mu 1863 era nga kati bulina ne badirekita awo. N.G. White takyali yekka, afunyeyo ne badirekita abalala. So aba Seventh Day bonna ne beegatta mu kwegatta actually omwoyo gutandika nga bakuŋŋaanira ku bitabo bya Nabbi Ellen G. White nga babikuŋŋaanirako. In fact ebitabo byabwe ebitabo by'ono omukazi babikonsideringa okuba nga ye soosi y'amazima gonna, si Bayibuli. SDA Church is collectively united to her writings which are considered to be authoritative source of truth. Kyebatwala okuba authoritative source of truth. Kati Bayibuli bagikozesa kukwata mwe mwenna abali ku Bayibuli. Kati ate nga mukuyagamba ati nga ffenna tulina Bayibuli. Nja kubalaga nga aba Seventh Day tebakkiriza mu Bayibuli. Nja balaga nga mbatunuuliziganyiza mu Bayibuli bwenti olabe nga bakontana ne Bayibuli era ne babala basisinkana obulungi. Singa Bayibuli ebadde muntu nga batambula, singa bakubagana buli basinkana n'Abadvent. Naye olw'okuba it is a book, bakikwata bukwasi era bajjamu ebintu bitono nnyo bye baagala mu Bayibuli. Bajjamu obubaka bw'ensolo, ne bajjamu Sabbiiti n'amateeka 10. Ebisigadde bino byonna obasomera Pawulo ne bakwata Pawulo ne bamukuba emiggo kuba bamulaba nga ye muziziko, omulabufu yaba omukyamu. So abakungu bano Abadventi bakwata ebintu bino ne babyagala ne babiwa omutima, ebitabo bya Nabbi Ellen G. White, era ne bagamba ebitabo bye nti gwe mwoyo gw'obunnabbi. Her writings are affectionately called the spirit of prophecy. Contradiction zaawe zitandikira nti omwoyo gw'obunnabbi. Genda obuuza Abadvent, tobuuza bano ababulijjo nti omwoyo gw'obunnabbi kyeki. Tobuuza bano abagoberera obugoberezi, gwe buuza abakulembeze nti kikye muyita the spirit of prophecy. Omwoyo gw'obunnabbi kyeki. Bajja kugamba omwoyo gw'obunnabbi bwe batakwekwekerere kuba banawulira nga mikubyemu ekintu bajja kuwalabanya bagamba obunnabbi buba bungi. Omanyi obunnabbi muganda wange waliwo olwegonzoogonzo olwo naye ng'oli akulimba filosofi. Naye gwe mubuuza akudde mu bukolokolo nti omwoyo gw'obunnabbi kyeki, ajja kugamba omwoyo gw'obunnabbi bino ebintu bya Nabbi Ellen G. White bye yawandiika, bye bitabo bya Nabbi Ellen G. White bye yawandiika gwe bayita omwoyo gw'obunnabbi. Kyokka ffe tusoma mu Bayibuli mu Kubikkula essula ya 19 layini ey'ekkumi, Bayibuli etubuulira omwoyo gw'obunnabbi nga si gwegwo. Kitegeeza kino ekintu kyajja buzi kudiviyeeringa bantu, kubawugula, kubateeka bbali. Kyajja buzi. Bayibuli yeegamba etya? Nenvunama mu maaso g'ebigere ebyo okumusinsa ngamba nti laba tokola bw'otyo, ndi muddu munno era ow'omu baganda bo abalina okutegeeza kwa Yesu n'agasinza Katonda, kubanga okutegeeza kwa Yesu gwe mwoyo gw'obunnabbi. Oluzungu lugambye then I fell down at his feet to worship him, but he stopped me and said to me, you must not do that. I am a fellow servant with you and your brothers and sisters. You have and hold the testimony of Jesus. Worship God alone.
for the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. His life and teaching are the heart of prophecy. Ekyo kyetwogera nti omwoyo gw'obunnabbi mumanyi kye kitegeeza, kiba kitegeeza the heart of prophecy. Obunnabbi enkulungo yaabwo kye bayita the spirit of prophecy. Kati ate omuntu ajja enkulungo y'obunnabbi ku bayibuli n'agiteeka mu obutabo by'abantu omuntu byawandiise ate n'oga nti akyakkiririza mu bayibuli. Bannange tukkiriziganye mangu wano, teweetaaga nga sinaba nakambuwala omuntu akugambye nti omwoyo gw'obunnabbi nti byebitabo bino ebya Ellen G. White. Genda obabuuze, genda wali emakerere obabuuze, genda obabuuze omwoyo gw'obunnabbi ekyo kyokka kikumala okusibamu ebintu byo ng'obudde bukyali misana n'otambula n'ova mu seventh day ng'ensi eraba nga n'okubasibula tobasiibudde obagambye ngenze sijja nabaddamu tobannyonnyola na bino gwe bateerewo akatambi kange kasigale nkogera obagambe ngenze sigenda basasuza ebbanga lye mutulimbidde okutta ebayibuli ate beside the Bible ogina ebitabo byogamba nti waliwo omwoyo gw'obunnabbi. Omwoyo gw'obunnabbi gwe bw'okiwulira okitwalayitire naye nga kyeboogera heart of prophecy. Spirit of prophecy means heart of prophecy. Kati yo kubikula netugamba nti ebikuyigiriza kwa Mukama waffe Yesu nti okwo gwo omwoyo gw'obunnabbi yenkulungo y'obunnabbi ye roundabout y'obunnabbi. It is the teachings of Christ. It is the heart of prophecy. Kati bate bino bya mukyalo ono byewandiika bye bayita omwoyo gw'obunnabbi. Ntandise okuba bikola ku bwongo. Bino abaana balenzi bwenna bibalaga ebusi abo batambula butambuzi. I love those boys. Guno gwe mulembe nga tewali ajja kulimba. Buli muntu yenna ayimirira mu maaso g'omukebere. Tulina obusobozi obukebera buli muntu yenna. Wuuyo ebawandiikibwa kyova olaba kubanga oli yabuuzizza bw'oba oyogera ku bwadiventi ekikwogeza ku mukazi oyo kiki. Ani yagaye nti gwe tukkiriza? Ffe tukkiriza Yesu. Ani gw'obuzaabuza? Mukkiriza Yesu ng'ate ekijusi kiri eri ebbali. Nga kino kiswa mwe muli enkuyege ate kinnamunswa kiri mu kkubo. Awali ekinnamunswa wano we wali heart of prophecy. Awali omwoyo gw'obunnabbi. Era bw'ojjawo Ellen G. White waba tewasigadde bwa advent. Waba tebusigadde. Bye yabavuunulira bingi nnyo nnyo. N'engeri gye tubadde twogera nti anaalimbanga aneetulinkirizanga n'alimba nti oyo anaafanga. Era buli mu adventi balina n'enjogera egamba nti bo be bali 14,014 beeyita the remnant church, the church of the small flock. Bw'oba wakana genda okiteeke mu Google oteekemu obuuze nti who are the 144,000 people according to Seventh-day Adventist. Gwe kiteekemu mu Google yo bajja kugamba beeyita small flock ekisibe ekinafumbu olwokuba kati beekubaagiza bezzaamu amaanyi olw'okuba obunnabbi bwabwe bwajjanga butomera nga bugwa ekkanisa eyo neenafuwa mbukati kyekisibe ekitono Yesu kye yali ayogerako mu Luka ke kasibe akatono naye akafikawo the remnants. Ye remnants beba remnants 14,014. Kakati bana abasigadde tebeebuuza. Kakati ate balina n'ekintu kye batakkiriza bo bennyini naye ng'ate kiri mu bitabo byabwe ate nga nakyo bakisomesa naye nga practically bw'okibabuuza tebakikkiriza. Kakati 14,000 bw'ogibagamba nga baga ba remnants beba advent akasibe akatono kanisa emaze okutegeera ti ate kakati naye wagenda kubeerawo bali ba multitudes abalijja okuva mu areas ez'enjawulo aba advent be ba multitude. Kakati ate obabuuza mukkiriza mu pre-passion tribulation tebasobola bo bakkiriza mu tribulation mu great tribulation.
naye pripaso tebagikirizamu. Kati n'ebyo tujja kubisomesa maaso eyo, kubanga kati abamu abapya abazze ku mukutu guno tojja kubitegeera byenjogerako. Olya pripaso oliranga oludicatica. Naye katugende ku predictions omukazi ono ze yakolanga ne zigaana okutuukirira. Kale abadiventi ze bajja bakola ne zigaana okutuukirira, kubanga waliwo nabbi ye yalimba lumu n'afulumya ekitabo kyeki. Naye ono wabulabe bw'ati ndi yakafulumya ebitabo ebyenkana ekya nabbi oli omwo gwenja okulumba mu maaso eyo, nga byo bingi nnyo. Ono yafulumya ebitabo bwe ziba Qur'ani nga 2 oba 3, nga byonna byakuluŋŋamya. Nga byonna byakuluŋŋamya. Kati bwe tusoma mu kitabo kyayita The Early Writings of Ellen G. White, peegi ey'ensanvu yasomesa bw'ati mu mwaka ogwo nti Yerusaalemi tekirizimbibwa, tekigenda kuzimbibwa. Bw'atyo mu 1800 mwalagulira Yerusaalemi tekirizimbibwa. Bino yabyogera mu kitabo kye kibayita Early Writings of Ellen G. White, peegi ey'ensanvu awa bunnabbi n'agamba abawukakasa Yerusaalemi tekigenda kuzimbibwa. Yerusaalemi bazze bakizimba okuva mu 1948 bakizimbye ne kifuuka amakula. Era juzi omukungu omukulembeze wa Amerika n'akirangirira okubeera ekibuga ekikulu ekya Isirayiri. Bw'amala okirangirira, era Isirayiri eri mu kushifutinga, eri mu kutereeza capital city egitwala ebeere mu Yerusaalemi. Kyazimbibwa na kirimu gali makula ga kibuga. Si bye biri bye mulabalaba mu bifaananyi eby'edda nga mulaba Yerusaalemi kibuga. Nakinyumirwa nga ndi mu fula ey'ekumi waggulu, neefulumya kakamera kange nenkwata ekibuga. Nenyumirwa. It was built. Obwo obunabbi bufu tebwatuukirira. Ellen G. White yali mufu, era nga nze sidduka ndi awo. Kale neŋŋamba kale ayinza okuba bambi yalabye bubi, n'alangirira ekirala era ekitaatuukirira. N'agamba England egenda kulumba USA mu 1862 bubeefuke. Era n'agamba USA will be humbled into the dust. Ekyo yakyogererawa mu kitabo kye bayita Testimonies of the Church volume 1 peegi 259. America's history doesn't have even a declaration of war to England or by England. Tekiriyo mu byafaayo America wadde okwegeza mu England, wadde okulangirira olutalo lwonna, wadde okuyombamu ne batuteekako ku bunkenke nga ffe tutera okweteeka. Bwakiri ffe tweteekako ne Kenya nga tukayanira mijingo, nga tukayanira akazinga ka mijingo. Bwakiri tubaako n'obunkenke ne Rwanda, bwakiri tubaako n'obunkenke ne Uganda. Yo olina na Uganda n'oba mirembe, ekyo temukitwala. Ndiku Ellen G. White. Naye Bungereza tebayombangako, bali ba mukago bakwatagana okuva ku A paka ku Z. Omu bw'aba anaalumba munne tabuuza. Bo bakuba, bw'asanga munne ng'alwana tabuuza lwaki olwana, yeegattako bwegasi ne bakuba. Oluvannyuma lwe babuuza ekikubizza munne lwabuuza. Bush bakebera ebyokulwanyisa Iraq ne bibula. Bush n'agamba I will go if other nations will not go, me America will go. Bungereza ng'esiise, America olwagenda Bungereza nga yayimuse dda. Bali balala nnyo. Kakati Ellen G. White n'atuulamu eyo ensi ne mutamugobaamu. Mwandibadde mubakutta abantu bano bonna ne mubadipooti nga ne yandibadde munnansi obutuuze bwe ne mubumuggyako. Kino kiteeka ebyokwerinda by'eggwanga mu butyabaga. Kale munjagamba mbuliza fitina kankireko ekyo. Obwo bunnabbi tebwatuukirira, obwo bubiri, era nga gw'otudde awo biri mu bitabo bye, era nga gw'okyabiyita the heart of prophecy. Kulungo ya bunnabbi, mwoyo gw'obunnabbi.
mwoyo gw'obunnabbi obuganye okutuukirira okwo kuba mwoyo gwa bunnabbi. N'ayogera n'alanga ekiddako twakugiddemu ebimu naye talinaamu kituufu. Nja kulaga ngenda nkulagamu ebyewuunya byenneewuunya. N'agamba bw'ati nti civil war is a sign that Jesus is about to return. So she was referring to the civil wars which ended in 1865 and Jesus has yet to return. Yagamba kati Amerika yalina civil wars ebyo ebiseera ezitali zino ez'amawanga. Yali erwanirira civil wars awo babucubacuba balwana. Kaakati n'agamba enkomerero etuuse era mu nnaku ntono nnyo enkomerero egenda kutuuka nti zino civil wars ze zimaze ze ziranze. Civil wars ne zituuka kuggwa mu 1865 nga Yesu takomyewo. Awo wonna batomera butomezi. N'alanga ekintu ekyokuna era nga bali awo nga gwero kyagamba nti mwoyo gwa bunnabbi. N'agamba nti Yesu agenda kudda mu myezi mitini. Mu myezi mitini. Kino yakiranga ng'ennaku z'omwezi 27 mu 1805. Mu 1805 n'agamba Yesu agenda kudda mu myezi mitini. Ne bamubuuza ani amugambye, n'agamba my accompanying angel. Yalina malayika amutambulirako yamubuulira tiyi obijjeewa malayika wange amperekerako. Alinaawo omumpembe amulikaawo, alina kanyama amutambulirako awo. Ye yamugambanga yalina accompanying angel ye yamutambulirangako era accompanying angel mbu n'agamba time is almost finished. Ekitabo kigamba said the angel get ready, get ready, get ready. Ani agamba ono malayika amutambulirako kanyama. Enyeje bamukuba ejjinja alina nakuba yabanga muntu nga yamutambulirako. N'agamba I saw a great work to do but little time in which to do it. Ebyo bisangibwawa mu kitabo kye kibayita the early writings of Ellen G. White, page nkaaga mu nnya. Accompanying angel n'agamba few months are left. Ekyo yakyogerera ddala ku page ya 67. Kati ojja kusoma page ya 64 mpaka ku page ya 67. Ani amugamba kanyama. Angel aliawo kanyama accompanying angel yamutambulirako. Bino bitabo byabwe tebabyegaana oba bebyegaana baveeyo bagambe okay mukole ekintu kimu mwegaane Ellen G. White tutandike obu 7th obupya mu Uganda. Tutandike bupya mu Uganda. Ate kituufu waliwo abagezi babyekutulako ebimu. Mulimu ekibinja nabo beeyuzaayuzaamuko ne bavaamuko groups z'ejja okubabuulira. Ekyo yakyogera bino byonna byenjogera yabiranga mu 1805. Kati olwaleero tuli mu 2021. Yayogera emyezi mitono mu 1805 few months. Guiding angel yamunnyonnyola few months. Toyogerera mu years, few months. Ekyakyogera mu 1805. Olwaleero tuli mu 2021. Bw'okubisa kubisa emyezi egiri awo tulinawo emyezi 24,000. Emyezi 20,000. Malayika yali ategeeza ki by saying a few months. Malayika yali tamanyi bintu bya myaka. Conversion ye yamulemerera okuddira emyaka ogissa myezi n'agiyita few months. Gijira emyezi 24,000 gye gyakayitagwo n'okusoba. Ezo 240 not few. Ye failing it is just a failed prediction. Kubanga oyinza okugamba kati few is gundi waliwo yali annyonnyola gwe few kitegeera otya few sebo. Ne bwe mba nasomera mu kyalo few kimanyi. Teri muntu ayinza kuyita kingi n'akiyita few. Gwe ne weewaana mbu tataddeeko namba few kutali namba.
nyongera failed predictions omuntu omu nga yatomera nimukkiriza namwe okusigala nga mumwogerako muveeyo mulujjudde muyise ekiwandiiko nti twegaana NGY okuva leero obuseventhday bwa Uganda era n'ekibitabo bye tebikyali bitabo omwoyo gw'obunnabbi ate we mubyegaana bugudde bugenda kuwanuka bugwe muleme kusigala mugumba nalimu aye temulina mubyegaanira ye yaleka obugagga basponsors bonna bonna okuva mu America basimbawo mujja bateerako ebigambo bino mbibawandikire mu luzungu babe nga babitegeerawo wansi mu luzungu n'addamu n'alangirira nti abadiventi abaaliwo mu 1856 mu Meeyi abadiventi abali baawo alanga kati n'agamba abadiventi aba Seventh Day Adventists abali baawo mu Meeyi mu 1856 mbu bajja kubeerawo okutuuka ku Yesu lwanadda kati nammwe ekyo mukirowooze kale ndi mulalu nga mwe mugamba naye mulowooze omulalu kyayogedde kubanga kootingidde kati gw'omulamu gendayo osome genda obikkuleyo ekyo kijjawa kino kiri mu Testimonies for the Church yawandika ekitabo bakita Testimonies for the Church volume 1 yawandikanga volume ebingi ennyo volume 1 page 131 gwenza okulya Testimonies nolowooza kapapula omwana muwala yayimulanga yakozesa papers page 131 mpaka ku 132 mbwa abadiventi nkikuddiramu yagamba mu kitabo kino kye bayise The Testimonies for the Church volume 1 page 131 ne 132 nti abadiventi abali bawo mu Meeyi era ate tebaswala azeemu okulagula ekirala abali bawo mu Meeyi Yesu akomawo mu Meeyi mu 1856 nga olwamaze bamaze okufeiringa era mirundi ng'esatu kati agamba mmwe mugume abali bawo mu Meeyi yabatuuzanga n'abatuuza n'abamatiza abagenda okubaawo mu Meeyi mugenda kumulabako era tewali agenda kufa mu mmwe nga talabye kukudda kwa Mukama waffe Yesu Kristo abadiventi abali bawo mu Meeyi all of them are dead bonna bafa abaaliwo mu Meeyi mu 1856 tewali n'omu nga mulamu bafa tebamulabyeko era kyemmanyi baliyo bagobagana emagombe bamugoba bamwetoloze geye n'emisinde baga tetwamulabye tukooyo tulimba watulese mu muliro kyemmanyi bamugobera mugandula emisinde kubanga yabagamba ate ne bafa ate nga naye yafudde ne basisinkanayo mwe temanyina kutotoligana kuli magombe mmwe mulowooza amagombe gali eyo gwokya kutukutuku efujjo liri eyo buli omu munnaddiini agenda kuba ku hanti bagenda kuyiga amazima gennyini bagenda kuyiga nze nabagaye muyina omukisa nti sijja kujja mugeyeena omuyigo gwange nandi gutadde ku buli munnaddiini nkeera bagoba kubanga tewaba tewakyali order ate katiki nandikedde nga bagoba ne mobilize nga abavubuka nga mbagamba kimu bwe mulaba ku munnaddiini mumukube batulimba mumukube kubanga yo teri ajja kuŋŋamba you are inciting violence and it is all violence. It is all violence. The place is a violent place. Kati basisinkana na bano beyagamba mbo tebagenda kufa abali bawo mu Meeyi mwana muwala yalagulanga babantu baffe tebafaayo oba byolagudde byebyo oba bituukiridde oba tebituukiridde byebitabo tebyandisaze nakujja mawanga nga gano eyo eddiini teyandikulosinze ekyomukaaga prediction number 6 Christ would return before slavery was abolished. Naddamu era n'alagula
ti ate Yesu ajja kudda olwo alina engeri gy'ataasomanga bitabo ebiwandiiko ebimu tubagambye byabanga plagiarism byabanga bikopperera ina emisango kaakati nga tamanyira ate byeyatadde muli ate byeyatadde muno nga bikontagana ebyo nja kukulaga contradictions ze yajja contradictinga nakontradictinga ne bayibuli emirundi nga 5 emirundi nga 5 akontradictinga na contradicting se bitabo bye nga biryawo omuyaga nti gwe mwoyo gw'obunnabbi kati nze nabagiddemu nembalaga pages muleme kusoma ntuumu kubanga yakubanga volume nene bwe ziti nze nabagiddemu kino yakyogera ddi yagamba Christ would return before slavery was abolished nti Kristo agenda kudda nga obuddu tebannababujjawo ebyo biri mu early writings page y'enkaaga mu 5 early writings of N.Q. White page y'enkaaga mu 5 ebyo oteekawo n'osoma ojja osoma ti Yesu anaaba slavery nti Yesu ajja kudda ngo slavery tebannabagijjawo bassebo ne bannyabo slavery in America ono gye yayima okulangirira ebintu bino was abolished in 1865 obuddu bwagibwawo mu 1865 yali kyajja birangirire ne bajjawo slavery ne bajjawo slave trade nevaawo obuddu ne babujjawo slavery gye twogerako si kwe kuno kukozesa oba si kwe kuno kukola ng'omuddu tugamba bino ebya slave trade okusubula abaddu babijjawo mu 1865 nga January 3 1865 it was passed by Congress and on December 6, 1865 it was ratified nekibanga gisayiningiddwa ne bakinyweza ekyokujjawo ba slaves. Then the 13th Amendment abolished slavery in the United States and provides that neither slavery nor involuntary servitude except as a punishment for crime shall exist within the United States by President Abraham Lincoln. Slavery ne bamujjawo Abraham Lincoln n'akimaliriza n'akubako omusumaali ogusembayo ne bakiteekako emikono ne kiba nga kiwedde awo wonna nga Yesu tannajja naye ng'ono omukyala byonna bibatunuzangamu kati ogamba ebyo bikulu nnyo tulina okubikebera tukooye ebintu by'okulimba emitima gy'abantu gikooyesebwa abantu baleka obubimbi bwabwe ku lw'omukaaga gw'amanyi amaanyi Katonda gagaba ku lw'omukaaga mu kulima kubanga oba olima nnyo obeeko owummule bantu ensisiko ziba ziseeko mubalimbye bintu ebitakasa mubatadde etteeka amateeka amazibu ennyo mubakolakola mubakangakanga mu kanga etabangawo abantu balidde ebintu byabwe obu 7th day development erisiro nnyo compared to other regions. Lwaki? Kubanga bo buli ssaawa babakanga buli ssaawa enkomerero etuuka buli ssaawa enkomerereze buli ssaawa tugenda kati baneekolera ki mukazi ano batalima lusuku buli ssaawa akagugu aba akatadde wali ne basooka bagamba in fact kankujibulirayo nakano the last country to officially abolish slavery in the world was Mauritania in 1981. Ensi yasembayo okugoba obuddu mu nsi yonna yonna ne bagoba obuddu ne babujjawo yali Mauritania. Mauritania mu 1981 ye yasembayo mu nsi zonna negoba obuddu ne buva mu duniya era tewakyali slavery ye yasemba. Ng'ebyo ebiwandiiko balina ogenda nga bakiwandikako nga ratifyinga nga bagenda bakiratifyinga okikakasa. Number 7 bino byonna byonna nkubuulirayo ku bintu byeyagendanga alanga tuli mu kubuuza omukazi ono nabbi ebyaddala nabbi oba byakwerimba ababuuka mubuuke abaagala okusigalirayo musigalire eyo mumusigalire eyo nga mwekwasa nti ekikulu balina amasomero
ekikulu bannange amasomero gaabwe bannange bali organized kubeera organized who cares who cares buli ebyo ebiri organized tobala terimu obulolo teri abisinga kuba organized obulolo tebulumanga bwakakuwalampa ensanafu tezirumanga zakakuwalampa zisooka kutambula ne zibuna omubiri simanya agiduumira tulume okuwulira esooka ogenda okuwulira n'endala n'obuuza gye zakulinyidde ziba organized so ekyo kyokubeera organized tekirina gwe kikanga n'akamu n'akeddagala. Number 7 omukazi ono agamba yalaba enoka she saw Enoch of the world which had 7 moons. She saw Enoch in the world which had 7 moons. Yalaba Enoka mu nsi yalina emyezi 7. Ebyo biri mu early writings page ya 39 mpaka ku 4 ojja gisoma. Yatambula n'agenda ku planets n'agendako ku Jupiter ye agenda ngeeyo atambulako uyo ku Jupiter alinaava eyo n'agendako ku Saturn atambula butambuzi ku planets nga talina kizungirizi. Katonda amutwala amulambuza awo nga tugendeyo ku Jupiter amutwala out aline kanyama wooli malayika bannange nesegereko maama mutabani wa Nabayigwa kubanga bino ebintu omuntu mbasirizo ninga kwenkanawo n'ava ku Jupiter n'agenda ku Saturn n'agwa ku Saturn n'agenda ku Neptune n'ava ku Neptune akyakala bukyakazi zo ziri awo bulinganga butawuni oba oguyumba guzimba ogumu. Ati eno gye yasangira Enoka ono si Enoka ki Enoka naye bannange mukazi oyo kale bw'ogendanga mu Geyeena mu Advent sooka yakunoonya mukazi ono. Nze nkubuulidde tobuuza kintu kyonna lumembe osiba ogumira omuliro obuuze where is Ellen G. White omubuuze. Yagendanga alagula ebintu ng'ayina accompanying angel. So njagala kubagamba she was a false prophetess. The best thing you can do is to run away. Yali nabbi wa bulimba ebintu bingi nnyo. Nasooka gamba the day of judgment began on October. No, bano bwe kati kino kansooka nkireke kubanga ono just mu Advent munnaabwe si Ellen G. White. Ye agamba the day of judgment began on October 31st, 2007. Judgment yatandika dda tunaatera nakimaliriza. Baatulamula tetutegedde. Ebintu biba byaggwa dda ne tutamanya. Kakati bino ebisigadde ebyo nja bikusomera luvannyuma. Kakati controversies nterayo kwali katono nnyo mu ddakiika mbuzaayo nga 4 dakiika 4 ku 5 kuba twatandise leeti. Wabula eddakiika nga 9 kwekere. Okay, nterayo contradictions with the Bible katono nnyo nkutandikireko butono nnyo obutakiika obubulayo male nkubuulire wano enjiri ya ddakiika 5 yakazameeme bwe mala mpita abalokoka male mbasabireko bw'oba wakulokoka bayibuli egambye nyinayo n'endiga endala kimwanidde ozireeta zibeere mu kisibo kimu zibeere n'omusumba omu. Wuliriza salvation obulokozi Katonda yabuteekawo nga Adamu amaze kugwa oba yali yabupulaninga dda. Ellen G. White agamba the kingdom of grace was instituted after the fall of man. The kingdom of grace was instituted after the fall of man. When a plan was devised for redemption of the guilty race. Ejo jabisanga mu kitabo kikibaita the great controversy
peegi 347 ekyo yakyogera ate bagamba bakkiriza mu bayibuli yegamba etya? Bayibuli yegamba, for you know that it was not with perishable things such as silver and gold that you were redeemed from the empty way of life handed down to you from your forefathers, but with the precious blood of Christ, a lamb without blemish or defect. He was chosen. He was chosen before the creation of the world, but was revealed in the last times for your sake. Petero ekisooka 18 mpaka 2. Bayibuli ewakanye na kiri ono kyagamba mbu bateekawo period of grace ng'omuntu amaze kufa, manya ne bateekawo obwakabaka nga amaze kufa, Katonda n'abanga abipanzeewo ng'omuntu amaze kugwa. Bayibuli egamba kino ekintu kyajja kitegeke. Bayibuli eyogera mu Befeso 1:4 nti for he chose us in him before the creation of the world to be holy and blameless in his sight. Omusomi wange nti ensi Petero ekisooka tuli mu Befeso 1:4 ne bwe basomera Befeso 1:4 yokka. Ekyo Bayibuli tekkiriza kiri Ellen G. White kyayogera. Mbalaga contradictions ne Bayibuli yennyini tebakwatagana. Kale bajja kwesomerayo nti yatulonda ng'ensi tennaba kubaawo. Abefeso 1:4 nga bwe yatulondera mu ye ng'ensi tennaba kutondebwa, ffe okubeera abatukuvu abatalina kabi mu maaso ge mu kwagala. Bino ebintu byali planned. He sees the end from the beginning. Alaba enkomerero ku ntandikwa. Ellen G. White yagamba atya ti the kingdom of grace was instituted. The kingdom of grace was instituted and the plan was devised immediately after the fall. Katonda alinga nga yakipakira n'apangapangawo byapanze. Ebyo ne bibeerawo nga bipangiddwa. Ekyo ajja kisoma ate ne mu kitabo ekirala kye bayita Desire of Ages, page 22, paragraph eyokusatu in particular, page 22, third paragraph in particular. Kakati ate ne yeekuba endobo ti the plan for our redemption was not an afterthought. The plan formulated after the fall of Adam. So confusing. Mu kitabo kyekimu ne peegi 147 era kiddamu yangu wa contradiction yeddako ffe tumaze tubalaga Bayibuli. By the way, tugenda bikolamu akatabo, tuli mu bikubamu katabo. Wakiri tubugabira obwereera ababulizi b'enjiri abamanyi okusoma bagende nga babibasomera babaseeko kasigiri mpaka lwe munadduka mu kintu nga kibazitooweredde. Agambye bw'ati era bannaye ono naye mutabani wa Ellen G. White. Okay. Was Adam with Eve when she was tempted in the garden? Kakati Ellen G. White agamba Adam tebali ne Eva. Teyali ne Eva ate agira ne yecontradictinga. Ellen G. White agamba no, the angels had cautioned Eve to beware of separating herself from her husband while occupied in their daily labor in the garden. So with him she would be in less temptation than if she were alone. But absorbed in her pleasing task, she unconsciously wandered from his side. On perceiving that she was alone, she felt an apprehension of danger. She soon found herself gazing with mingled curiosity and admiration upon forbidden tree. Kakati ekyakyogera mu kitabo kye kibaita The Patriarchs and Prophets, page 53 n'54. Bayibuli yeegamba etya? When the woman saw that the fruit of the tree
was good for food and pleasing to eat and pleasing to the eye and also desirable for gaining wisdom. She took some and ate it. She also gave some to her husband who was with her, and he ate it. Bayibuli mu lubereberye 3:6 egamba yali naye. Ellen G. White agamba ati nedda ekyamuliisa n'ekibala. By the way, era nabagambye kanisa tukoppanye ebintu by'Abadiventi. N'abalokole bakibuulira. Nti era Eva yava mu kubeerawo kwa bba n'ava mu kavalingi ya bba. Bayibuli yiye egamba mu lubereberye 3:6 n'awaako bba. Bwe yalaba ng'omuti mulungi okulya era nga gusanyusa amaaso n'omuti nga gwa kwegombebwa okuleeta amagezi, n'anoga ku bibala byagwo n'alya, n'awa era ne ku musajja we naye n'alya. Kati KJV egamba who was with her and he ate. And when the woman saw that the tree was good for food and that it was delightful to look at and the tree to be desired in order to make one wise and insightful, she took some of its fruit and ate it, and she also gave some to her husband with her, and he ate. Husband yali naye. Ellen G. White agamba ekimukuba teyali nebba, yamuvaako. So ekyo kyokka ebyo byonna mbatandikidde ku lubereberye obalaga nti takkirizangako ku Bayibuli. Tagikkirizangako. Era eyo argument nnene nnyo. Duka Speed yawaako nebba. Ekyokusatu tukyali wali. Adam was deceived by Satan. Ellen G. White agamba Sitaani ye yalimba Adamu. Bayibuli si bwegamba. Bayibuli kubanga ye ono akyogera deceived Adam. Mu kitabo kye kye bayita Evangelism, page ya 598 awandika agatabo kanene nnyo mbu Adamu ye yalimbibwa. Bayibuli yeegamba etya mu Timoseewo ekisooka 2:14. Timoseewo ekisooka 2:14 wagamba nti era Adamu si ye yalimbibwa naye omukazi oli ye yalimbibwa n'aba mu kwonoona. Adamu si ye yalimbibwa naye mukazi ye yalimbibwa. Ellen G. White agamba mu kitabo kye mbu Adamu gwe balimba. Bayibuli egamba it was not Adam who was deceived but the woman who was led astray and fell into sin. Ellen G. White agamba Adamu ye yalimbibwa. Ate nga nkuwa ne peegi kubanga olina alibadde njogera nga waliwo agamba is lying. Mulimu abantu bwe batyo. Omuntu atyo omuviiranga ajja kulogera na bwereere. Gwate omuntu gwe bawadde peegi ate owakana ki? Ne bw'osoma mu kitabo kye leko waggulu mu kitabo kye bayita ojja kusoma mu kitabo kye bayita The Patriarch and Prophets peegi 55 n'56. Kakati ataawo yakontradictinga na biri byewandiisa ate mu kitabo kiri ekirala. Ani yayogera ne Kayini? Ellen G. White agamba malayika ye yayogera ne Kayini nga yamugamba. Bayibuli yo si bwegamba. Ellen G. White mu kitabo kye The agamba yali malayika ye yayogera ne Kayini. Bwe banyumyanga ne Kayini era ye yajjanga sitole zonna nazimaliza ne Kayini. Bayibuli yegamba etya? Bayibuli yegamba mu lubereberye ne bwe tutasoma eyo essula ya 4 olunyiriri olw'omukaaga olunyiriri olw'omusanvu olunyiriri olw'ekkumi olunyiriri olw'ekkumi-n'essatu olunyiriri olw'ekkumi-n'ettaano olunyiriri olw'ekkumi-n'omukaaga. Bayibuli egaana egamba God, he was God himself. Yali Katonda, the Lord. Cain was sent out of God's presence. Katonda namugamba nkugobye mu maaso gange. Namugoba mu maaso ge. Katonda annyonnyola birala. The word angel means messenger. Ezo ennyiriri nnyingi nnyo. Naye wali Katonda yali akyekwatiddemu
yali asindika bwe kibanga ne bwe kwandibadde kubikkulirwa bwandigambye Kristo naye bamalayika nti be bayogeranga ne Kayini. Kano ke kalinga akadiri akasembayo. Did the pre-flood humans met with animals and gave birth to new subhuman species and races? Ellen G. White agamba bw'ati nti abantu abaaliwo mu lubereberye abantu abo mbu beegatta n'ebisolo bapulayinga sex n'ebisolo ne bazaala abanefiri ne bazaala agantuntu mbuga gyensi neevaamu eneeyonooneka nga waliwo eyakutte ente neezaala omuntu omunefiri omunene obanga waliwo eyakutte ezzike ne bazaala agantuntu. Bannange naye bannange mukazi gwenkubuulire era Katonda alina n'ekisa famire yo nagisaanyaawo muleme kuvaamu muntu n'omu. Ekyo akyogera ye nnyininyini Ellen G. White mu kitabo kye kibayita The Spiritual Gifts volume 3 peegi ya 64 agamba bw'ati, but if there was one sin above another which called for the destruction of the race by the flood, it was the base crime of amalgamation of a man and a beast which defaced the image of God. Kino kyenkomako tubenga tukigala. Kakati mwe temumanyi kye bayita amalgamation. Yimiriza. Temumanyi kye bayita amalgamation. Amalgamation ye muntu okwata ente oba n'olepinga akamyu oba ekiyenje ekintu kyonna kwegattagatta n'ebisolosolo kakati ne batta image ya Katonda and it caused confusion everywhere in the world. Ngoga ekiri mu Spiritual Gifts volume number 3 page 64. Eni giwaisi agamba ye kituufu ekyo mbu every species of animal which God had created were preserved in the ark. The confused species which God did not create, which were the result of the amalgamation, were destroyed by the flood. Since the flood there has been amalgamation of man and beast, as may be seen in almost endless varieties of species of animals and in certain races of men. Ekyo yakikatiriza ne mu kitabo ekyo Spiritual Gifts volume 3. In fact era kyekimu kye twakotinze peegi ya 75 yakikatiriza ne ku peegi ye75. Ate Bayibuli etugamba etya okukakanya ekyo eyo nsobi nnene nnyo. Bayibuli ekyo tekikkiriza. Bayibuli egamba nedda ekyogerera wa Bayibuli mu lubereberye 2:4 2:5 Bayibuli egamba buli kintu kyonna kizaala its kind. And God said, let the land produce living creatures according to their kinds, livestock creatures that move along the ground, and wild animals, each according to its kind. And it was so. God made the wild animals according to their kinds, and the livestock according to their kinds, and all the creatures that move along the ground according to their kinds. And God saw that it was good. Genesis yongera Genesis 2:5 2:4. So there have been years of speculations in the Adventist church. Emyaka giyiseewo nga Abadventi beematiza nga bagamba exactly Ellen G. White yali ategeeza nti statement ezo eza waggulu nti yali simanyi alina byannyonnyola nga mu early writings nga bali awo beegetageta ebintu ebitakwatagana naye bannaabwe ab'okukitebe bakkiriza ne bagamba she made a mistake. She made a mistake. She made a mistake. Wano batuwa a typical statement revealing Ellen White's views on different races of human beings. No distinction on account of nationality, race, or caste is recognized by God. He is the maker of all mankind. All men are of one family by creation, and all are one through redemption. Kati n'abaana akifulumiza ekyo mu kitabo kye bayita Christ's Object Lesson is page 3. Ye ne bwe yabanga akola akantu katono nnyo
lessons nga page zigenda eri mu 5 kati eyo page 386 naye wuliriza akati for a detailed essay on this issue ojja kugoberera linki statement bano gye bafulumya nga beerwanako ojja kugoberera linki gye bayita D&D katukotinge statement kanjireke bulesi kankotinge statement. The Ellen White estate admits Ellen G. White was simply wrong. Bo bakkiriza ne bafulumya statement ne bagamba she was simply wrong. This is an true statement. Kakati ebyo jabisanga ku mukutu http://whiteestate.org issues/amalg.html. kati amalgi nga lukitegeeza amalgamation. Kakati abadiventi baagala kutulowoozesa mbwe ekyaleeta amataba ekyaleetesa amataba kutta abantu abaafuuka agasolo najjamu abaali tebannafuuka abaasigala mu lyato mbu bali agasolo gonna n'agatta. Ekyo bayibuli si kyegamba. Bayibuli teyogerangako bwetyo. Tujja kwongerezaako awo njagala kubabuulira mu katono nnyo nga nzingako ensonga zino. Bassebo ne bannyabo ebintu bino ebyeddiini bibakutulira bwereere. Tubikwate ffenna tubikebererwamu tubuuze ani yawubwa. Tuleme kukaayanira kintu olw'okuba be bakuweerera olw'okuba eddiini yakuweerera gwawo. Lwaki? Kubanga waliwo olunaku lw'ogenda okuyimirira obwomu bwoti nga tewali wadde muzadde wayimirira naawe. Bayibuli kyeva egamba omuntu akkiriza na mutima gwe okuweebwa obutuukirivu n'ayatula nakamwa ke. Bayibuli okuteeka emphasis ku ownership negamba na mutima gwe nakamwa ke aba ategeeza nti buli omu baamuwa entandikwa ey'obulokozi teri mumwa gwa famire teriyo omutima nga gwa famire n'ogamba ngenda kwebuuzako ku bazadde bakuwa omutima gugwo teriyo omutima nga gwa institution n'okaguna omutima gw'abasebethede omutima gugwo bw'omu akamwa kako bw'omu oli waddembe okwatula obulokozi Mukama n'akuyamba n'olokoka. Nabagamba jjo mbasuulidde omugwa weekwate ku mugwa olokoke. Eno twagituuma last chance. We give an opportunity to everybody. Kubanga manyi waliwo ekiseera eddiini bwekula neefuuka ey'ekitiibwa ennyo nebanga tewakyali ayinza gitaataaganya tewakyali asobola gyogerako ng'abagyogerako Mukama. Olwaleero obukatuliki ababwogerako babutya. Mu Italy toyinza kwogera ku bakatuliki. Abasajja abassi babayita batya abatujju abatemu abo bamafiya obwogerako owulira bulizinga otulise. Amadiini gamaze okwesimbako ebikomera buli omu agatya buli omu atya okwogera ku busiraamu ogamba tonoonya kufa buli omu atya okwogera ku bukatuliki buli omu abitya byonna. Teri rediyo binaasobola bihostinga n'abiteekako naye muweereddwa omukisa nti waliyo abatakyabala bulamu bwabwe ng'ensonga obutotte ani agaye nti andinumwa nnyo ani akulimba ebyo tebikyatweraliikiriza. That's why we are blowing the bugle. Ffe tugenda kufuuwa amakondere tugayise mu bikomera byammwe tugenda gafuuyira mu bumoli bwammwe emirembe gikuggweko obe ng'olabuddwa. Baganda bange waliyo geyeena ensi ekoma papa n'enaatuuka ekiseera naggwawo bino byonna bye bakuwaanawaana n'ekirigita eriiso nayenonyola aliko obunnya mu matama teriyo skeletoni eraga bunnya obwo obunnya teriyo abulaba. Otunuulira oluba lwa skeletoni nga tekuli wadde akanya n'aka omubiri tegubalimba ako gonna mafunfugu. Yobu yagamba omubiri gwange mafunfugu nanvunyu obigula mavunyu mafunfugu. Muve mu by'okwemoola obwemoozi. Teriyo skeletoni erina ntumbwe bajja bizikulagako awo. Sala amagezi olabe ng'ozibalagako awo. Skeletoni tezirina ntumbwe. Teriyo skeletoni erina kabina. Teriyo skeletoni erina mifumbi. N'ogiraba nti laba paakisi
laba paakisi bannange omwana yakakola teriyo sikete erina kanyamba buno bwe muzimbya abasajja batambula nga bali mu sleeveless n'atambula ekkubo lyonna lyonna n'awulira ng'ensi emuwulira n'awulira nga yenna yenna yematira bwematirira bwereere ne bamala bakubikula ekiri mu lubuto olowooza kyawukanira wano ebiri mu ttooyi muve mu by'okuzimbazimba oyinamu akadomola kalamba otoolako obutoozi sisitemu yokko byonna ebitumalamu temuli byonna ebitumalamu temuli kamube mu abalokole mukayaniyo bonankalya mukalisa kalisa byonna temuli ensi eggwawo katonda abikusobola mu ekyo eyali aleeta olugezigezi kukalisayo nyinza obutamuwa mu kituuti kyange you die n'obula nga tewali wadde agenda okunyega n'obula ne basigala gamba we miss you rest in peace nga tebikyalina n'amakulu rest in peace lwaki tobimugamba nga mulamu rest in peace omulowooza abagenze ku gundi ku biiki bantu bagenze ku misango mu rest in peace ani yagenda nti abo agenze kuwummula baabo bubo busikeretoni mbona mwagalako kugulu bannanga alina amagulu tuutwo kati awo toyinza nakumanya nti oba eyo sikeretoni nsajja oba eri nkazi ozibalazeekaawo ezibalaga abantu abo bepangapanka nnyo ofa obunyama bwonna ne buvaako ofa omutwe ne guvaako bye bakuwaananga babuulire bwaseka toyagala amale waliwo akaseera kogenda okuseka nga teri kuvunira nga nti mmwe gyavaako buli sikeretoni nsanyufu mannyo gabeerako kungulu throughout nga togenda kuddamu kuvunira oba obudde gye buli mbwakayindo obuyindo bwe bakuwaananga bannanga alina pindino akayindo kafumita namusanze bwe nti mukubo nafumita akayindo mumutima nempuliranga omutima kakanfumisa kaguse mugogo va mu kwepika bwe busooka okuvaako laba omuwulenge bwe busooka okuvaako kakati esikeretoni toyinza kumanya oba yalina ennyindo ya kiraalo oba yalina ennyindo ya nyalwanda oba ennyindo yali ya muganda oba ya musoga tosobola kumanya era nammwe abagaana bannammwe oganya okuwasa munno fenna waliwo ebintu ebituuka ne bibeera komoni oba wagaana muwasa lwa nnyindo zituuka ne tubeera mu komoni gundi eno no sikeretoni eriemu gye tukulaze emu etunudde bagikulaze ng'etunudde eno ne bagikulaga ng'etunudde eri toyinza nakumanya eno ye maaso oba eno ye mabega nga otolabye ku mutwe kubanga yali abigula maama kati leero n'omala ogigamba ntambuliramu era kwe katyo be kakola bambi n'otunuulira maama amaggwa n'otunuulira eminyolo ebyo byonna byebitubaako twepankira bwereere mbannange tujja munoonya seeka luli yaŋŋamba ekirungi olinaanya omuzigiti ensingo yo tuyinza ogikima naye mugamba mugikime naye mujja mwetegese oyinza okukima ensingo n'otaddayo mugikime ndi wali ku muzigiti manju waabwe wennyini manju era buli kantu konna konna baggula empalana naye nga tebasobola batunula bati ne baga ya rabbi abakafiiri mukafiiri alina ssente mukafiiri bannange olwala balumba beyikyamye mu lujja beyeewa allahu akbar ne balowooza ngenda okutya nasigala ndi faamu andi confident aga tulole ku mmotoka y'ekigambo no jesus no life twagala tubyogeremu nensikayo ebitabo ebingi nembiteekaawo abamu ne beetoolako allahu akbar bitabo byokka sinnayogera buli omu naaga soke tumuleke komu ojja muyitira seeka kasimu sinnayogera naye nkulemeredde nzijewujja bikola netegese bwetegesi so baseba ne banyabo njagala kubayita nti muweeyo obulamu bwammwe eri mukama waffe yesu kristo mukkirize mulokoke ebyo ebyempaka ebyokkaya n'ebitaliimu ebyokuwa butayito nti mukadde abantu bentu babayita bakadde mukadde gundi agire antone mukulu wa gundi nabo ne beetala naye njagala
kutegeeza osobola okuwa Yesu obulamu bwo n'okkiriza n'olokoka. Era bw'oba oli eyo ng'oyagala okulokoka, ddamu ebigambo bino wamu nange. Mikwano guno gy'emikutu gye twasigaliza okukozesa, kubanga gwe mukutu gwaffe. Abalina bu lediyo tebajja kukkiriza njiri bweti, tebajja kulanga nabo bo babala ssente. Bizinesi bwe bali mu birala. Kati gw'olina kusharinga message buli ayagala okulokoka, ogenda kuddamu n'ebigambo bino wamu nange. Oweeyo obulamu bw'eri Mukama waffe Yesu. Ensi tuwunyisa mu buwunyisa, oyita mu buyisi. Gamba nti ayi Yesu, olwaleero mpulidde ekigambo kyo, nenzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu, era njatula n'akamwa kange, ndokose. Sangula amannya gange mu kitabo ky'okufa, ogawandiike mu kitabo ky'obulamu. Neenenya buli kibi kyange kyonna, kyenkonoonye mu kwogera ne mu butayogera, kyenkonoonye mu kulowooza ne mu butalowooza, kyenkonoonye mu kukola ne mu butakola. Sonyiwa buli kibi, naaza ontukuze. Mpa omwoyo w'omutukuvu annuŋŋamyenga. Weebale Yesu olw'okundokola. Ati nze mbasabira Taata mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, nsabira abantu abo bonna abazzeemu essaala eyo, Kabaka w'abakabaka, abakkiriza okulokoka Mukama, n'abagenda ogiddamu ng'eyiseeko k'obudde Mukama. Nkwegayiridde bayingize mu kisibo kyo, obayambe baleme kutiisibwatiisibwa nti bajja kumugoba ku mulimu. Agoba ku mulimu Katonda naye ali mugoba. Mukama nkwegayiridde abantu abo bayambe, abazzeemu essaala eyo bawe obuvumu, baleme kangibwa nti bagenda mugoba mu kika, nga ne byatya ekika kyatya nga kyambwa. Mukama nkwegayiridde bayambe baleme bakangakanga tibayinza okugoba n'oluusi ng'obutuuze bwo, ng'ogenda okubuuza obutuuze nga bwe Somalia. Nkwegayiridde Mukama abantu abo bayambe baleme kangibwa nti basobola omuzaalukuka, ng'ogenda okubuuza kitaawa muzaalukuka nga neza okusasula omuzigo taguzisobola. Ekyo nakyo oba avaako aveeko, ali mukyala ate apangisa, newalimu apangisaawo ne wakati wali wadde toilet mbu naye nakanga mbu nkugoba nkuzaalukuka. Nzaalukuka balaba nzaale. Mukama nkwegayiridde abantu abo bawe ekisa, obazaale mu bwakabaka buno obutaggwaawo, bateekeko obukuumi bwo, bateekeko obukuumi Mukama, bannaye baleme bakolako bulabe, baleme balumba. Nkwegayidde bawe obuvumu, bawe omwoyo omutukuvu abanyweze mu linnya lya Yesu, baleme okulimbibwa, kubanga waliwo abajja okujja nga beesesa. Naawe awulira ebyo ebyoyo omulala kumbe ate be balalu. Nkwegayidde Mukama abantu bano bawe obuvumu, kubanga ebintu byonna tubikootinze tubitaddeko peegi. Mukama ffe tufuuye ekkondeere, abalokoka balokoke, tufuuye ekkondeere. Kwegayidde Mukama sensera amayumba gaabwe, abaagala okugjako enjiri nga tennaggwako. Kwegayiridde abaagala obiyomberamu, ababimalako naye nga balumemba. Taata gwe wakola olubu lw'omusajja oyo alumemba, gwe wakola oluba lw'omusajja oyo ayerumyalumya emba, mbu mukambwe wagamba mbu akyawa ye mussi. Byankyaye olw'enjiri eno antemudde, buuya antemudde, Mukama bantemudde. Waliwo abalokola abankyawa, batemu baaba abatemu. Mukama yogera n'abatemu, nkwata ku batemu, koma ku mitima gy'abatemu. Buli awulira nga nkyaye, mutemu nkunnyonnyola, Katonda akulabye. Mukama koma ku mitima gy'abatemu. Akyawa ye mussi. Banjagale Mukama, abantu banjagale, lwampaka banjagale, nkwegayidde banjagale. Byonna mbisabye okuyita mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. God bless you. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Abangulidde ekituuti mwebale nnyo. Bannaye mbakubireko mu bugalo. Bwe sibuulira njiri zinsanze, kubanga ebintu byonna kyensaba kyemuteekawo. Ngenda kubookya enjiri, naye munaaba mukyateekawo nammwe nja kujja. Nkyala nju ku nju, ndimalira mu Bapentekooti. Ffenna tugenda kwekyalira twekebere. Mukama abampeere nnyo omukisa.
Amen. Amen. Zayo. Ondisize